Ko. Mbabuuzizaako mwenna bali ku BBS TV, the best station around town. Amanya nze Nando Love. Kinnawolovu balabe bampita. Abasinga bakuyita Kinnawolovu. Lyerinnya erisinze okukala mu nicknames z'olina? Abalala bampita Kyana. Lwaki bakuyita Kyana? Munkuliyo nkuliyo Kyana. Ate bwe walinga okula, let's say mu high school, yonna gy'osomedde, linnya ki eribadde badde basinga okuyita nga it's a nickname? Nando Love. Nando Love. Era gye lyava eyo. Ssomero. Okuzzaayo katono omuntu asoose okulaba olunaku olwaleero, omanyi ba holiday maker tulina bangi. Mmanyi ng'ennyimba bazimanyi, erinnya balimanyi, naye baagala okutegeera background y'erinnya lino livaawa? Liva mu mannya gange ag'obuzaale. Nantume Dorcas. Nando. Naye gwe omanyi nti erinnya lya Dorcas terikufaanana? Okimanyi? Erinnya lya Dorcas terikufaanana. Ninayo eddala Tendo. Tendo, aye Tendo likufaanana. Tendo lyandikufaanana, naye erya Dorcas terikufaanana. Surprisingly. Tutwale Tendo kale. Tugende n'erya Tendo, naye ate Dorcas gye liva wali eri mu Nando. Yes. So wakwata Nantume n'ogattako Dorcas. Twali tubikola ku ssomero, buli omu ng'akwata ne tugatta, kati nga tuyita ebyo Nando Nando. So lyerinnya lyozze nalyo. Kati nenyongerako love, kubanga nze ndi love, nze ndi mukwano. Oli mukwano. That's amazing to hear. N'ennyimba already zo blessings za mukwano. Nazo tuzuulire ennyimba za mukwano. Okusooka kwa byonna, this is the very first time okuddamu okuba nga tukyaza Nando Love okuva lwe yafiirwa taata, nga kitalo munnange. Kitalo nnyo, kitalo, kitalo. Embeera eri etya kaakati? How are you coping up with life apparently? You can never copy up very perfectly, but era bibaawo. Kimaama, omanyi okufiirwa omuzadde kintu kirala. Okufiirwa omuzadde kintu kirala nnyo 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 nnyo, and that is the time lwe twakulaba ng'osaze n'enviiri. Kye kino kye bagamba nti omuntu bw'ofiirwa osala enviiri. Was it just a transition that you wanted? What led to that? Ati kati nagamba njeko ekintu kyensinga okwagala nange ku bulamu bwange kigende, tekigenda n'obulumi, kale kigezeeko genda nabo, kubanga era tebusobola tebwa okuvaawo. Weewaawo. Kale mu mbeera bw'etyo ye Nando gwe tulina olunaku olwaleero, era abasinga mujja kwebuuza ye enviiri nga ye teyazisala, nga ate tuzazze tulaba mulala, tulaba mupya, but this is where we are essaawa eno, naye twongera okuba nga tukusaasira Nando Love. Mukama yongere okuba nga kuyisa mwene embeera ne famire yo yonna yonna yonna. Embeera bw'etyo teba ya lubeerera, naye Mukama ayongere okuba nga akikubalira, era bw'ati akikuyiseemu embeera eno ogiyitemu muganda wange. Manyi si kyangu. Si kyangu yadde n'akatono. Kale tulinawo tusooke ndowooza tufune ku kayimba ka Nando Love akalala, tuwe ku kayimba awo aka Nando Love akalala, ate oluvannyuma era tudde naye tukyamulina mu ddakiika zino ze tusigazza ze tugenda okukozesa okubeera naye. Sooka ompeeyo kayimba ka Nando awo.